The Newsroom, where untold story is revealed. Na agende bakuba amasasi bajje bakwate nga kubate buli gye bagenze okulonda gye kuddibwamu wabayo abantu be bayoola ne babatwala. Is that the order of that day? Nti bwe banabanga okulonda waliwo abalina okuyoolebwa batwala. Tujja yoolanga tutwale. Era bwe babatwala wa? Ekyo kibuuzo nno. Gwe kati wagambye nti akulira ebyokulonda ndi wabatute kuma mirembe. Tugende tukome. Omalo kifuna nti be bagenze okukuuma ate bakutte bakwate. Okola ki? Andi babadde batabangula eddembe. How sure are they? Nti babadde batabangula mirembe. Gwoka ekintu kisoboka okubanga abantu abatabangula emirembe mu area bapatemu. Ngera bonna be bakwata. Tusanze mwe mulwanagana nga mwenda muli banjo emu. Ne mulwanagana. Era bw'omala bakwata. Lwaki bo batuuse eri togamba nti mwabadde mugitabangula ate ne mubagamba birala mubavunaana birala. Ebuvanjuba ne bugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Okay, mbaniriza akolata abalungi abatulaba kwoteeka batugoberera ku mikutu gyaffe gyonna wherever you're watching us from, abali ku BTN Media Beyond the Newsroom, Focus TV yange, ate ekyenjawulo ku luno kye twaleese bwe genda bugenzi ku YouTube onoonye YouTube channel bagiyita Kojja Kagatto Exclusive. Ngenze nendabayo Kojja n'angamba gwe tonjagaliza gwe bwana goliawo YouTube yagala kunzita towoza ne mugamba Kojja tofaayo kuba emboozi eziri eri tewali walala wogenda kuzijja. Okimanyi mbadde ngambeera wana eno nga neebuuza ekibuuzo kyava ku ki okutandika okuyita omugenzi Paul Job Kafeero principal era ne neebuuza afuna atya title y'okubeera Golden Boy of Africa. Ebibuuzo ebyo Kojja nga biri mu mitima gyaffe nekyanneewunyisiza nnyo obisanga ku Kojja Kagatto Exclusive. Omulimu ogw'ettendo ogwebale taata webale kuwa bantu bintu bitali bya bulijjo era tugezaako lwakuba tulina ekizibu mu Uganda. Buli omuntu lwaba nga akusinza info ate gwe atamulina gw'ogamba nti amulina yalimba. Egatuka akasajja kalimba. Ate oli bw'aba amusinga amagezi ono atagalina agamba nti oyo alina olugezigezi. Atalina magezi agamba agalina nti akasajja ako kantamya olugezigezi. Ate bw'abanga tategeera bw'omunnyonnyola agamba nti ono alina entondo. Kuba gwe you are reasoning beyond his understanding. Yalowooza nti gw'olina ntondo naye nze kyobalaba nga oluusi omuntu mba munnyonnyola bwe nzijayo kuba baali batusomesa. Professor yali atusomesa yali munnaggana. Yatugamba nti whenever you are explaining explain to an extent nti even yatugerageranya omuntu dense, even a dense person can understand what you are saying. Nti bw'oba onnyonnyola nnyonnyola otuuke ku ssa ly'okubanga n'omusiru asobola okutegeera ekyo ky'onnyonnyola. Kugamba atatoola omuntu ali dense. Gwe bayita omuwutta mu Luganda. Ate omuwutta mulala omuwutta ayinza okuba nga ategeera naye okutegeera kugenda kusebengerera n'atandika okukola ebintu ebitategeerekeka. Gundi yawuttuka kati so nga yali ki naye atatoola yoyo ekyamagezi alaba kirabe bw'ati. Naye bw'omunnyonnyola n'omugamba nti bw'oba ogenda okulyona ab'engalo n'atuuka okukitegeera then oba omaze. Kati fe batugamba nga so fe bwe tuba tunnyonnyola gwe bw'olowooza nti nze nina entondo si lwakuba nti nze mba n'entondo naye abantu abamu bw'obunnyonnyola anti emyaka gy'olimu gya ntondo. It's because when I reason and when I explain I reason beyond your understanding. Kati gwe n'olaba nga nze alina entondo kuba totegeerera ku level emu nange. Kasita tugaana okubeera ku
kulevo yemwe y'okutegeera kutekwa kuba akavuma agamba munne nti alina ekikyamu kasusse olugezigezi akasajja nja kuwa ekyokulabirako mu b'ebyobufuzi teri ayagala reasoning ya gundi ya Namboozi era teri ayagala reasoning ya Kyagulanyi lwaki kuba arizoningira waggulu waabo ababa bawulira byayogera abamu bawoza nti yeeraga musiru oyo biki bye baddamu ate ekibi ku Bannayuganda kye tulina nti bwalaba amusinga okutegeera kye baba boogerako tayagala muwuliriza twala eri ayogera biki tebirina makulu byotamanyi naawe wenyini obuuza ndi ayogera biki kuba tobimanyi naawe obuuza biki byayogera ate omugamba atwala eri wandibadde weewuunya nnyo kaakati ngaffe nze seebalira mu bagezi naye Katonda mwebaza nti neebaliramu abo abalina okujjukira okutalina muntu alina teweerabira wali ondabyeko nga nina kyenkola nga nina wensoma anti bulijjo neebuuza era natunudde awo nga ndaba ebintu byo neŋŋamba kojja kagatto binaabijja wa tewali waatulimbamu bwe mba nkulimbamu nga ggojjayo ekitabo ng'okompeyalinga ne byenjogedde nga tulaba ku ffe naawe ani musiru lwanze bwe naaba nga byenjogera bye bimu ne byosoma kitegeeza mba mugezi ate bwe kiba nga nze bwe mba mbyogedde obwogezi nga gwe kikwetagisa kumala bisoma era oba omaze okundaga nti ndi mugezi nti gwe byolina mu mutwe ate nze nsoma bisome anti kati gwe ojja bisoma lwa nsonga sikunenya ate era sigamba nti kibi okubisoma naye kyenva ngamba nti bisome kuba gwe tewafuna mukisa kubaawo nga bibeerawo naye ate nze Katonda mwebaza nti ebyo bye mbagamba naliwo mba nnyumya pulezenti yange so sinyumya history sinyumya novel sinyumya firimu amanye Bannayuganda abasinga obungi ku buli 100 abaliwo kati mu Uganda abannyonnyola ebintu bye bannyonnyolako oba konnyonnyola ku Uganda banyumya firimu kubanga babibazannyira babibateera ku ntambi olina akuyimiza president oyo yalinga ali abantu ng'abakola bw'ati ngatta bussi bantu yabaliisanga ebisapatu n'omubuuza nti ku president oyo engeri gye yali attenya abantu walabako entaana mmeka mwe baaziika abafudde noono atabatta wabala mmeka nze nnaku we nagenda nga waliwo entuumu y'obuwanga naye nga Amini si ye yabutta ayo ne waffe nakaseke Amini babuteekanga wali eri ne babupanga bungi kati lwaki buli lwe boogera kutta abantu bagamba nti Amini ye yatta abantu era bw'ogamba nti omanyi Bannayuganda bakyalina era ekintu kimu ekikyabalemeddemu bw'obeera olina kyonnyonnyola kyonna nga kikwatagana ku byanfuna nti byali stable byali bulungi ng'era atalina kyamanya avaayo anti abantu ebiseera ebyo baali batono okitegeera ng'agamba atya anti abantu ebiseera ebyo baali batono byayogera bwe kutuuka ku bantu okufa nga balyoka bagamba Amini yatta abantu bangi nnyo ate nga luli yagambye nti baali batono bo ntegeera kati ate oba mu lubiri wagambye nti baali batono ku byenfuna kibe yava agitereeza ate n'abanga yatta bangi nti baali batono ku byenfuna nebiba bulungi ate kati boogamba nti ate yatta abantu bangi ku luli bw'aba yatta bangi bwaluli Uganda yalina abantu miliyoni 10 yes kati erina obukadde 45 close to 50 kakati gwe njagala mbuli mu mwaka omanye abantu abafiirwa abantu nga tebamanyi gye bafiiridde bangi Amini yaba abasse lwaki ogamba nti Amini ye yatta Bannayuganda abangi ekitegeeza ebimu ffe tugereesa anti mwe mubeera ku firimu meyase just tuli ku hiyase nti bakola bwe bati olina gamba nti Amini musimanyi yakwatanga bwe yasanga ng'omukazi omulungi ng'amutwala ng'amutta abatugamba nga Obote yanyumirwanga ebikyala ng'era bw'alaba ekirungi ng'ajja n'asonga naga ekyo bakimpewa Obote kye bakugamba kyo kyaliwo ku muntu nze gwe nzijukirako yali omu omukyala omuwala gwe yasanga mu mazina n'abagamba nti omuwala oyo nga ndabikidde bulungi yaani
ne baba bagamba nti oyo anti agenda kufumbirwa Katikkiro wa Buganda. Ye n'amugamba nti mumuyite mumumpitire mumuntwalire njogere naye. Bwe yayogera naye n'amuwa omulimu mu Amerika. N'amufuula mukyala. Oluvannyuma n'amuwasa. Ba yamubuuza nti oyagala otya okufumbirwa Katikkiro wa Buganda ng'ate nze ndi wa Uganda. N'amuwa omulimu. Yagenda okuvaayo ng'omwana ebirowoozo bikyuse. Okay, ndine kojja kagatta olunaku olwaleero emboozi nnyingi ze tugenda ogera maaso n'okuba nga tonyumyako ebiri e Kalangala mwana wattu Kifo Mbamutuku Uganda bannayuganda twebuuza nti Mukama yeno ensi gye yatuwa gye tusaanye okubeera nga twenyumirizaamu lwaki ebigenda mu maaso byonna mu ggwanga lyattu byennyamiza emitima tugenda kubeera nga tubikoonako. Twawulidde nti Anita Among embeera gy'alimu nayo si nnungi yadde akamu n'akeddagala erinnya Nzeddeni aliwo okubeera nga nkuweereza n'okutuusaako ensonga. Kojja sooka obuuze ku batulaba tweyongereyo. Abalabi baffe ab'emikutu gino gyonna nsanyuse nnyo okubalaba. Nsanyuka nnyo buli lwe ndaba nga buli kaseera mutunulayo ne muwuliriza ne musomako ne mukola ki byonna byonna tubyagala. Tubaagala nnyo olw'okubanga mukomentinga. Ate tubawa n'omukisa kaakati nti gwe bw'obanga olina ky'ogamba nti wandyagadde kumanya ku kino ku mikutu gino gy'olabirako bino kati gwe wandiika mu comment section nti nandyagadde twogere ku kino ekyaliwo mu mwaka bwegiti ki ekyaliwo nandyagadde ku kino saakimatira ojja kubanga obifuna kuba ffe weetuli ate Mukama Katonda kyatuwadde obulamu mu byonna n'atuwa amagezi era ng'akyatuwadde n'obwongo bwaffe tebunnaba kuwumba wadde okutalaga tujja kubanga batuusaako naye mu byonna tubeebaza ne sekwebaza kube mwe mutufudde gye tuli era twewaddeyo tujja bbawo ekyo kyennyini ekibagwanira. Okay, beyond the news tutambula ne Like Mobile bagamanyiga *217*553# osobola okugula airtime ne data wa Like ng'okozesa omukutu gwonna kwoli MTN oba Airtel ng'abanyezi *217*553# atonyumirwa empeereza ey'omutindo. Kojja kagato wanjise embeera eri e Kalangala etabuse amasasi gavuga abakwatiddwa leader of opposition Joel Ssennyonyi alemeseddwa okubeera nga atuuka e Kalangala era ne balagira kapiteeni w'ekidi yeri kwabadde n'abasuubuzi ebintu byabwe okuli amatooke okuli emmere n'emmotoka ezibadde zitwala ebintu zonna ne babagamba kyuka okole ki oddeyo temugende ewammwe tukuba livansi tugenda mu maaso. Ekyo kyekibuuzo bannayuganda kye balina okuba nti Nakimuli yava mu bulamu bw'ensi eno Nuupu yasalawo ne bagamba nti Irene Nampala muganda we wa Nakimuli ne bamuwa tiketi era olunaku olwaleero kwe kulonda n'embeera eri e Kalangala Namugga atugambye masasi ge gali eno era ekibuuzo kyabuuza Kasolo otwagaza ki? Kasolo yagakuba yabaddeyo n'ategeeza mukwano ekibuuzo kyange okiwulidde nti Kasolo yagakuba oliwo okugamba nti Kasolo otwagaza ki? Kasolo yagakuba gende ku kirala. Kojja embeera eri e Kalangala eno eraga ki mu byobufuzi bya wano? Eraga nti bw'onaaba wangawo okulonda kwonna bannansi oba abatuuze b'omu kitundu kyonna ekirimu okulonda, njogerera kulonda nga general election. Bw'onaabangawo general election mutandiko kitegeera nti be mulina okulonda weebali naye mubalekawo. Be mulina okulonda weebali naye mubalekawo batya andi mutabalonda. Kakati bwe mubanga mulonda nga waliwo general election mulonda omulundi gumu nga bwe mwali mukoze ku Nakimuli. Ku Nakimuli lwe yagira waaliyo amasasi. Temulowoozanga n'olunaku n'olumu mu Uganda at any given time sirowooza nti wakyasoboka okuddamu okubeerawo election oba by election opposition neewangula ki? Tekisoboka. Kizibu nnyo. Lwaki kojja? Ekyo gavumenti ejja kukuda kati nabwe bajjayo enjala nga bagamba nti awo lwaki tukibalekera. Kifaanana nga gwe kati wooli bw'oba olina enseenene oba ebinyeebwa nga wayanisa ebinyeebwa n'obyanika wali
bw'oba obyanula sirowooza nti olina kwolekawo ebbali era ne bw'oba ogira oti n'olengera ebyasigaddewo nga bibiri era osooka n'oleka olwaniko luno n'ogenda obinone kakati nayo weweeri wadde erina ababaka abasukka mu 5 mu 2 mu 3 tejja eyagala na buli bonna kubekola ki waliwo n'abafubo okulaba nti balaga mukama waabwe nti bakola nnyo olaba n'oli gye twazzeemu ffe twagize ffe twakoze be baleeta ebyo sirowooza nti waliwo munnayuganda eyandiyagadde okubanga ali mu kitundu gye bagenza okulondera nga balonda mu kitundu kyabwe ng'amasasi gavuga era twebuuze nti gaba ku oda yaani okuvuga amasasi ago ekyo kyekibuuzo bannayuganda kyebalina era twebuuze nti ddala akulira akakiiko k'ebyokulonda talaba bintu ebyo nti amasasi bagayingiza mu byokulonda gavuga simanyi obeeke kalangala eriyo barakisi mmeka abasinga bonna bagenzeeyo abasirikale bagenzeeyo ku oda yaani lwaki bagenzeeyo ate nga bo bagamba akakiiko k'ebyokulonda twagenzeeyo okukuuma mirembe luli mu kulonda kwa general election tebabatwalayo okulonda tekwaggwa amasasi tegavuga ekalangala tekwaggwa ddala tukakasa nti buli awanaabanga okulonda bagende bakube masasi bwe batyo tulyoke tumanye nti okulonda gyekuli era byabakamaye bw'aba atunula mu ngeri gyanatambuzangamu okulonda kwe alaba nti bwewabayirayo abakuba amasasi aba amaze okwakivinga kyayagala mu kulonda kati kulonda naawe wenyini nowandiza bannange exercise yo freedom genda olonde nga munnayuganda eddembe lyo likozesa ogenda olonde agende bakuba amasasi bajje bakwate nga kuba buli gye bagenza okulonda gye kuddibwamu wabaayo abantu be bayoola ne babatwala is that the order of that day nti bwe banabangawo okulonda waliwo abalina okuyoolebwa tujayoolanga tutwale era bwe babatwala wa ekyo kibuuzo nno gwe kati wagambye nti akulira ebyokulonda ndi wabatuteyo kuma mirembe tugende tukome omala okifuna nti be bagenza okukuuma ate bakutte bakwate okola ki andi babadde batabangula eddembe how sure are they nti babadde batabangula mirembe ekintu kisoboka okuba nga abantu abatabangula emirembe mu area bapatemu ngera bonna be bakwata tusanze mmwe mulwanagana nga mwenda muli banjo emu ne mulwanagana era bw'omala bakwata lwaki bw'obatuusa eri togamba nti mwabadde mugitabangula ate ne mubagamba birala mubavunaana birala kitegeeza nti wabaawo ki ekintu collaboration wandibaawo collaboration wakati w'akakiiko k'ebyokulonda n'ab'ebyokwerinda gwate singa teriiwo singa basobola okuba nti okwata abantu we balondera n'obatwala ko ne kasirika omanyi bino ebintu byakula bulala okola ebintu ng'omanyi nti obikola ffe for instance nja kuwa ekyokulabirako constitution bwe ziba zikolebwa mu Uganda omuntu wa bulijjo si yagikola gavumenti yekola constitution era byeyagala yemanyi byeyagala babiteekemu wali osanzeyo constitution nga muntu wa bulijjo bantu bakukyalo batudde bagenze gikyusa baani abagikyusa babaka ba parliament abaaki era government kati ate ebaludera gavumenti nga balaba bye bateekamu luli kati bibanyiga ne bakyusaamuko ate kati baagala bateekemu birala bujja kukyera ku makya nga bwe mulowooza nti bakwata ffe ate batandika okukwata mmwe mwe abatunula obutunuzi nga bakwata abantu bujja kukya ku makya nga be bakwata baweddeyo nga mmwe musigaddewo mu bufunze nga lwoyagaliza muka kitaawo nga lusse ennyoko ngeri ya Anita Mongo Kizza Besigye yes Kizza Besigye baali bakola constitution yalina obuyinza bwonna obugaana ebyo etteeka mwe bamukwatidde okugenda mu constitution eriwo yakinana mu 5 yabulina ye yali political commissar yalina obuyinza n'obusobozi bwonna okulemesa etteeka mwe bayise omukwata okubeera mu constitution ye yali alowooza nti abireseemu birikwata ffe nti ebyo kati ffe tugenda mu buyinza ng'amanyirye be bulimu be bajja okukwata abalala
Katonda bagamba ndi bulayagaliza muka kitawo lutta nnyoko kati likwata ye nja kuwaayo n'ekyokulabirako ekirala kati kiri wakojja etteeka lye bakayisa mu paalamenti erikwatagana ne ssente ligamba litya erikwatagana ne ssente eziva ebweru sovereignty protection bill bagamba nga omuntu takkirizibwanga kuleeta ssente mmeka takkirizibwa kuleeta gyali mitu bukadde bina gwe mbuuliraayo omutuuze wa Uganda asobola okuba nga alina omwana we aliko kyeyayinza omuweereza obukadde obusukka ebina kale katugambe 1,000 omwaka kati olyo etteeka baalikolera ffe era balyekolera lijja kubanyiga bo bennyini be babadde bayingiza ne ssente nnyingi nze n'amonga ani ayingiza obukadde obusukka ebina mu Uganda era oli ani yalwana ennyo liyite Amongo kati bamubuuza gye zaava ze baasanga zonna ewuwe yaziyisaawa obikola olowooza nti bijja kunyiga abalala kumbe nga binyijja kunyiga ggwe bw'okola ekintu okulumya gundi wandyekanga ng'oyambye buyambe Sseggwanga yatema akakule nga nannyinimu eggumba ly'enningu limutuze ti bulijjo ndyako enningu zo wadde okumpaako bwe kati ndyeko mbeera eno mu bisaaniiko nga nnoonya buwuka kati keekadde koolabe toba neggumba nga ate wadde eddagala ndimanyi sijja likuwa nga Sseggwanga bwegamba Sseggwanga bwe yamala okugamba nannyinimu nti temuwadde nannyinimu n'afa akagumba nga kamuse Sseggwanga tamuwadde eki nga tamuwadde eddagala abakungubazi bwe bajja okusaasira okufa kwa nannyinimu Sseggwanga ngagamba nti eno Sseggwanga etukokolimira wano lwaki togisala mu lumbe lwono ne basala Sseggwanga singa yawa gundi mukama waayo eddagala n'atafa tebandi musaze weewaawo ekyo Among kyamulema okukola n'amaliriza nga Among abadde ani speaker w'eggwanga okumala ebbanga myaka etaano kale ate yaliko ne deputy etaano era bw'obeera deputy ebintu ekisinga kuba olina amateeka g'okkiriza gayite ne finances z'okkiriza ziyite kati olwaleero Amongo ki yabadde ki mulwadde batugaye kati mulwadde nalabyeko ng'azimbye amagulu gazimbye buzibu nnyo naye yandyagadde okugenda ebweru omujjanjaba ne baali bamuteekako envumbo ezisinga tekyetaaga kumuteekako nvumbo Amongi bamuleke lwa nsonga kakiwuliremu atya simugamba nti kirungi obulwadde bumulume naye bw'aba yabeerera mu ntebe y'obwa sipiika yalina obusobozi obugamba nti tesijja kukkiriza ssente kumala gajajaamizibwa amalwaliro gonna mu Uganda bagateekemu eddagala n'ebyuma ebijjanjaba obulwadde buno na buno nga yawolerezanga bapeneti bano be baawa eryerubawa likola walinako yali ajjanjabiddwayoko ezo ssente singa zagenda kati nze wenandidde eyo pulojekiti wenandididde ssente ezo ne zigenda ne bayiwa emulago eddagala lyonna ebyuma ebirongoosa zisikaani biki kati ono alaajanira wano ndeyagala genda bweru bamusako envumbo singa agenda mugano mu nsi mwakulira amaanyi ge yayiwa mu kuyiwa ssente mu kugulirira abantu baleme kubawandiisa mu kulonda singa yagayiwa mu kuyiwa ddagala mu malwaliro ago na kusitula standards z'amalwaliro ga gavumenti nga batandikire wano ku health center 4-3 zaani ezo okutuuka ku zirifaaro singa nakati buli muntu kyamujjukirako singa nakakati ebyo mbamagulu ganzimbye njagala genda kunzijanjaba singa agenda bugenzi wali nga buli kimu mwekiri nga tekikwetaagisa kunoonya era lwaki oyagala kugenda bweru ng'ensi gy'obadde okulembera obulimu nga gw'osalawo ku mudidi gw'essente obadde tofaayo kukola byanzijanjaba bikusobozesa butagenda bweru oba kiraga obwekibogwe bw'omukulembeze kiba kitegeeza nti omuntu omutuufu ali mu kifo ekikyamu a right person is in a wrong place position oba
a wrong person in a right good position. Kubibiri baddira omuntu omutuufu ne bali bamusa mu kifo ekikyamu oba ne baddira omukyamu ne bamuteeka mu kifo ekituufu. Kati boddira singa olwaleero bukya ku makya noddira omusambi w'omupiira yaba akulira ebyenjigiriza oba yaba akulira ebyobulamu oba yaba akulira minisitule y'abakozi oba ebyenguudo oba otadde omuntu omutuufu mu kifo ekikyamu. Mutuufu nnyo naye ate ekifo ky'omutaddemu kikyamu. Osobola okuddira minisita nga dokita aba muntu mutuufu nnyo oba singa ogamba dokita yaba agenda mu works oba oddidde omuntu omukyamu omussa mu kifo ekituufu. Kye baali bakoze Dr. Chris Baliomus ne bamuteeka mu byempuliziganya ne tekinologiya. Kati otyo waliwo ekyokulabirako kyenyinza okuwa minisitule wa ICT omumanyi aliko kati mukyala erinnya ly'engalo mukyala siye Joyce Sebugwawo. Joyce yali mu ICT oba abadde mu ICT ndowooza mu ICT yo tebaddeyo gondi nani tebaddeyo Chris Baliomus dokita yabaddeyo gwe bajjeeyo kati ani aliyo waliwo omukyala gwe bateekayo w'engulu eyo linnya linvudde mu mutwe. Nenze ngenda nendaba oluusi baminisita nga babatadde mu bifo neŋŋamba naye ono singa bamututeeredde wano yanditukoledde bulungi kituufu. Kojja eyo yonna nga tetunnabagendayo gwe bw'otunuuliramu embeera gy'olaba akalulu kekalangala eno opposition ekajjayo oba NUP kubigenda mu maaso mukadde nga kano anti ebululu bwakula bulala naggamba opposition gundi ejja kawangula opposition ejja kawangula naye eyinza obutalangirirwa. Omanyi okuwangula kirala n'okulangirirwa kirala. Kisoboka kiti ekyo? Nze naliko enansana by then nali nondera nansana balangirira wakusatu mu Uganda eno yennyini balangirira Robert Sebunya nga yawangula yali Wakayima Musoke ye yali yawangula. Nze nalaba balangirira wakusatu naye n'owokubiri yaliwo. Owokubiri yali wakyolo? Nze nkugambye n'owokubiri yaliwo ne balangirira owokusatu Entebe mu kulonda kuli okwa 2021 yali 2016 oba 2016 okutali kuli okuwedde naye kuli 2016 tekwali kwa 2016 kwali kwa 2021 bw'ojjako kuno kwe tuvuddemu kuli okwaggu balangirira wakusatu kubi yali yawangudde yali twagenda okulira nga wakusatu gwe bagamba nti yeyawangu. Ebintu ebyo bisoboka ne Kayunga kwayise kale bwerebwego mulundi omwaka oguwedde baali bagenda kulangiriramu nakwedde yayitira ku Lwakawalya. Kawalya yamuyambako olugwanyu yayita ku lugwanyu kati emukono Muyanja Ssenyonga yawangula ku ssaawa 4 ku makya budde bwagira ne bagenda okumaliriza okuba obululu ku ssaawa 4 nga gwe balangiridde abaali eyo ne bagamba nti ate gundi yawangudde ne balangirira ate ku mwenda omuntu omulala ne basoma mulala ate ne bamala ne balangirira omulala kati gwe basoma gwe balangirira yali mulala ne yawangula yali mulala bize bibeerawo neye gindi neye mu bagundi nabyo nawulira yo sibyekakasa ewa emiti enegindi ekyotera mu Bajofule Lutaya hai Jofre Lutaya zali mukaaga ngatiga Lutaya akamaza anti kakati kyengamba nti okuwangula akalulu kirala n'okulangirira kirala basobola kikozesa obusungu abamu ne bakikola nti agende mu kooti nene ekiboga bwe bakola agende mu kooti
kubanze nawuliyako nti n'omukyala akulembera eyajja ku nanka y'abakyala ey'ekiboga nti balangirira mu mulala ndowooza oli fombo yali agira yali talaba bulungi yali nzikiza bwe yakwata ddi gye yakwata n'abuuza ono alaba nti kulikaani desire n'alangirira bwe bikola okuwangula kirala n'okulangirira kirala yali talaba bulungi bwe kirabika bw'ate w'olangiririra atawangudde ndowooza baba bakwatira olupapula oba okwata bwoti n'obuuza ono alaba nti kulikaani n'erinnya ne bwe liba nga lyona awangudde oli n'akugamba nti akuliko gundi gwe gw'oyogera. Tugende n'ekigambo bannayuganda kye badde bakozesa nti ebyobufuzi bya Uganda birimu ba mafia. Anti Uganda terina ye problem. Tusabe Mukama Katonda ekyo saagala nze kyogera nti mulimba mafia. Nenze ngamba nti Uganda tugisabire nnyo. Ewo ne bannabyabufuzi abaliwo Katonda singa kisoboka bannabyabufuzi bonna abaliwo n'abasaanyaawo omulundi ogwo. Deka nawe kojja kagatta ekyo kyoyogera nakola atya anti kati kubanga Uganda teyeetaaga bannabyabufuzi tetulinawo kye tubaagaza twagala bakulembeze. Uganda terina bakulembeze erina bannabyabufuzi abafuzi erina bafuzi terina bakulembeze bw'erifuna abakulembeze ebyo tebigenda kuddamu kubaawo. Uganda yabeerako ng'erina abakulembeze nina bwe nabadde nenjogera nti Uganda twalonda mu 1963 okumala ennaku 2 twali tumaze okumanya ebifo mu kulonda kwa Uganda kwonna tewaali masimu ne mwakikola mutya bwe tutyo nga waliwo bakulembeze tewaali bafuzi nga bwe balangirira wano kati olwaleero olw'okubanga waliwo bafuzi ategese okulonda agamba nti tebayalangirira ekivudde mu kulonda n'ekimu akyogerako anaakyogerako ssente bwe ziti oli n'ateebereza omusaba obukadde 10,000 olukadde 10,000 zisente mmeka ozemeka ezo kawumbi kalamba kawumbi kati n'asirika era ne tutuuka olwaleero twalonda mu January tuli mu gwa 7 terina diara form ziraga nti tumanyanga nti okulonda kwaliwo mu Uganda ne peji y'ebyokulonda yakakiko k'ebyokulonda tekuliiko biriko ye naawe leka kojja kagato kulimba kale atuteereko nti mu gundi constituency we nalondera waliyo balonda bwe bati balonda gundi ne bwe bati percentage bwe yavaayo abituteereko n'abantu population eriwo ekiteereko gwe tokimanyanga okukakasa ekyo nti tebiriiyo bye baakola baatuukako n'otugamba nti register y'ekibiina ekiri mu buyinza nti erina abalonzi obukadde 20 20 obukadde 20 ng'ate abalonzi bonna mu Uganda tebawera bukadde 2 buwera ng'oŋŋamba gwe tobeera mu Uganda mwendi muno kyekwata essimu yo okeberemu nti how many voters do Uganda have otulabe oba banaakuleeterera nga busukka nti banaakuleeterera 4 tekisoboka ekibiina ekiri mu buyinza kisobola kitya okubanga kirina register yakyo erimu abalonzi obukadde 2 ate ne tutuuka okulonda nga abantu abalonze mu Uganda yonna tebawera miliyoni 3 kale ziweze tebawera miliyoni 10 tebawera miliyoni 10 bawera betugattagattamu wano ekibiina ekiri mu buyinza abawangula baali producer erewe bwetugattagatta bayinza okuba abalonzi ba Uganda abalonda omukulembeze w'eggwanga bali bameka abalonda bonna ng'ate ekibiina ekyawangula kyatugamba nti kirina abalonzi register yakyo erimu abalonzi bukadde 2 kaakati ne bamala okulonda n'okuwangula ne bawangula buli muntu n'alabika nga eyafiiriddwa nnyina naye nga bo tebawezezza na miliyoni 10 naye ate abalina obukadde 2 tebaweza miliyoni 10 balaga wakojja anti nze kati ombuuliza bwe nze simanyi nze neebuuza bwe nkugambira nti kijja kitya kyenva gamba nti tetulina bakulembeze tulina baki bafuzi kwegamba kino kati omufuzi ajja kugamba nti sebo ekidyeri ekyo mbagambye kiddeyo bukakata tekigende kalangala omukulembeze tayinza kukola ekyo omukulembeze
tasobola kugamba nti mwabalina amenvu ababalina nyaanya namwe abadde batwala abalwadde mu ddwaliro ly'egindi temuge muddeeyo eri gye muva tasobola kikola naye olw'okuba baagala siiti egi omukulu w'ebyokulonda bwakakiiko k'ebyokulonda Justice Simon Byabakama naye afuuse badeni eri bannayuganda nti tafa ku bintu ng'ebyo nga weebiri ng'eri eriyo okulonda mu kifo kye muli obulo yatuuka n'otugamba nti ye byawulira nti waliwo abantu abakwatibwa awulidde mawulire ababeera tabimanyi bambi anti kyeŋŋamba nti yakitugamba nange kyenjogedde nti tabimanyi mawulire yatuukako n'okutugamba waliwo nange naliwo n'agamba nti manyize sirina TV bw'aba kyayagala Katonda ajja mutuusa ku sserimu eritaba na TV agenda ndimutuusaako bw'aba akudaalira n'abatalina TV era bw'oba atuuka okudaalira abantu nti ye talina ssente zisasula mwezi gwa TV ebyo tasobola biraba ebyo bintu bwe bikolebwa DSTV yeekwata ebigenda mu maaso kati ekyo nakyo yakyogera tabaze nze nabagamba nti tebamanyi kukola script nga banaayogera ebintu ebitategeerekeka kitegeeza biba bipange bya scripted nedda kati gwe oyinza okugamba mbu siina DSTV kulaba bintu ebyo DSTV yekulaga ebintu ebiri kati ekalangala mala n'emyezi ebiri era bwe kituuka okubeera nti ne minisita w'ebyentambula minisita wa transport and works and transport naawe n'okkiriza ebidduka ebiri mu ministry yo babigaane okugenda ku luutu gye kigendako n'osirika bwoti omanyi bwe mulowooza nti abantu abagendera ku bidduka ebyo oba abatuuse mu bizibu ebyo bafamire ziri ez'ekibiina kye mutaagala sebo nammwe mulinamu abantu bammwe era bitukosa bumu ffenna tulumwa nze nalaba nga baalinga ayogera biki asula mu gulofa ntyo nti kale bwe bwakedde nga basenda abantu ku nguudo ate nalaba ab'ekibiina ekiri mu buyinza bye basinga okulaajana nakulonda akuwa kalulu nti mbadde nga mali we are fighting for your gains ezo ze gains kati anti kye baali bamubuuza nabo waliwo oli yakaaba amaziga n'ettawulo gye yali akutte neetoba n'agikamula omanyi okukamula ettawulo ng'akamula olugoye ng'amaziga gayiika omuvubuka yalingaawo ne bamuwa n'edduuka wali ku haamu namulabako ataawo juzi bwe muba mukola ebintu ebinyigiriza abantu ng'okozesa offisi gye bakuwadde mwami gundi tolowooza nti obikola bantu ba ludda luvuganya gavumenti kuba n'abantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti bannayuganda era constitution yebateekawo yagamba nti wajja kubeerangawo opposition naye tewulina ate mpozi Kawayiro ke yateekamu nti owa opposition mu mutulugunyenga ekyo mwerabiro kituteeramu so singa kyalimu singa kati tetulina kyetugamba naku kidyeri kyemuganyi kugenda singa tetulina kyetugamba mukuba emiggo mukube ujja kukya kumakya nga temukyasobola bakuba Kakooza Mutale yakuba abantu emiggo yakuba baaba ekirungi ndi baali bagita Kalangala action plan naye tesobodde kuba Kalangala olwaleero ninga ate omuntu yali agikulira waali tafanga so bw'oba okola ekintu olwaleero waliwo omukyala badde nga agenda buli wenagira singa kakati ye MC weeyo mukyala Amongo kati akyasobola okugendayo mulowooza yafa mulamu olwaleero asobola okugenda mu district gyagamba nigyakiikirira n'ayimirira n'ayogerako eri abantu mwe mulowooza nti baba wolodinga bolodinze nti mulinga lutindo nti muliwe babatadde temulivaawo bw'oba okuba abantu ebintu ebyemukolamu ebyo simanyi babakuba miggo ne babakuba tiyagaasi ebyo masasi gaago ekinsesa nti sirabanga ate basajja bano bakuba tiyagaasi magezi gaabwe bawulira ng'oli bw'ayogera byayogera ensonga zikwatira ddala ku bo obutaba na buyumba bwe basula kubanga ndi manyi bw'oyingira poliisi oyina kusooka kuyiga kuzimba kayumba ka ttaka osobola okuzimba kw'onaasulamu naye omusajja bw'aba ayogerako bamutaayiza tannabyogera kyabeebe kwerinda ensula yaabwe endyambi omusalo bamutaayiza ne bamukuba nga tannabyogera kati abo nabo n'obeewuunya n'ogamba omanyi waliwo enkola gye mbadde njagala abantu bamanye yeriwo eyo
Government za kati naddala eza Africa zimanyiiza abatuuze baazo okubeera mu bulamu obubi ne babamanyiiza embeera embi kati olwo ne kiba nti oyo baagikulembera agenda okugamba nti ngenda kukola oluguudo oluva eno otuwonyezza otukoledde oluguudo ani yandirubakoledde bw'abanga si yalukola aba tabayambye omukulembeze w'eggwanga okwogera nti bakole oluguudo lw'egindi okugenda egindi aba tabayambye tutuuse okwebaza abantu okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe lwaki nkwebaza andi lwaki tukusaba nti batukolera oluguudo oluva egindi okugenda egindi what's your duty buvunaanyizibwa omanyi lwaki boogera nnyo ku bakulembeze abamu nga babavuma omuzungu yaleeta sisitimu nti abakulembeze basindika mu Afirika bawagira ennyo bateekenga bannansi mu mbeera bweti nga akola ebirungi bamutulugunya kisobozesa ono akola ebibi okujja okuwooyawooya nti oyo abadde abayisa bubi ojja kulaba oli singa akeera ku makya n'agogola Kampala n'agamba nti saagala kuddayo kulaba bantu batundira ku mbalaza saagala kuddamu bateeka bintu ku mbalaza wajja kubaayo top leader ajje agamba abantu abo nti abo balwanyisa gavumenti bagobye abantu wano mwaba bagoba mu Lubigi ne mubasuulira amayumba gaabwe mulwanyisa ki mwe gavumenti abantu bajogerera bulungi nga mumaze obbikola mumenya amayumba era lwaki bwe muba mumenya amayumba ngaago mu Lubigi mugamenyewa nga mulimu ebifo ate ebisigalamu ebiri permanent byemulekamu kati nze nkugamba kino olwaleero manyi nze mbaddewo okuva 1962 nga gavumenti ya Uganda eyawamu weeri nkuwaddeyo emyaka egi ng'ekisanja kino tekinnaggwako mugenda kwewuunya nga mulaba oluguudo nga Northern Bypass ng'erudda n'erudda eriyo ebizimbe kojja lekera awo kwata Munyonyi Express olabawo ng'otuuka e Kajansi mutunga awo olutobazi olwo lwonna olulaba baluzimbyeko amayumba ate apartments nnene kati nze nti nkugamba ki bw'otuukako wali eri Speak Resort bayiwanga amazzi kati bw'osobola okukuba emiggo mingi nnyo n'osenda abantu b'omu Lubigi amaka ago g'omu Lubigi nze nagenda okuzaalibwa nga weegali agabadde nga mu Lubigi ennyumba era olaba zaali n'amazzi gazituuka mu madirisa naye nze nalabako nali ebiseera ebyo ndyeggaba ngenda nnyo eggaba naye nga nnengera lole zigenda ziyiwa amazzi ne ziyiwa eka 8 emmotoka zayiwa eka 8 ettaka n'amayinja nagenda okulaba nga bazimbyeyo Speak Resort ekyembadde ngezaako kugamba nga bayiye eka 8 mu Lake Victoria naye ate bw'olaba abasajja nga engeri gye bakubamu abantu n'okusenda ebyabwe n'ebintu byabwe butabijja mu nju nga bali nti weno wetirandi kyokka ate eri nnyanja naye eri ennyanja aba environment tebaakiraba nina olunaku lwe nali nkyali mu mawulire nga nkyali anka ku rediyo nga eyali chairman wa Wakiso yali alwanagana n'abasajja nga bajja basimaasima ennyanja basimya omusenyu mu ntobazi zonna nga basima n'omusenyu okuva mu nnyanja balese n'ebyuma eby'amaanyi ennyo naye omwami oyo baamutwala Kirinnya Mutikka nga abasima balina n'abakuumi okuva mu gavumenti naye nga ne Ministry ya Environment naye ya gavumenti naye nga tefuddeeyo kugamba nti bano lwaki bakuuma aboonoona ennyanja awo wetulaga kati kyenva kugamba nti Northern Bypass nze nkugamba mu myaka 3 ejja kubeera ng'erina amaduuka oludda n'erudda ebizimbe oba apartments erudda n'erudda simanyi oba ziribeera z'abantu babadde bataddeko obubajjiro kuba mbadde nisinga kulabako abataddeko obubajjiro bw'embaawo
obukola ebimeza ntebe bukibucho bimuli bibumbe ebyo bwe babadde ko babasenze naye nze kugamba bajja kubeerawo ebizimbe ebiri permanent so nga ne mu kukola oluguudo olwo era waliwo abanene bangi abaafubanga okulaba nti buli awayise oluguudo poloti yaabwe kanga ate bagamba lutobazi naye ate nga bo balinawo ebyapa abagamba nti awo lutobazi ye Uganda ekyo kijja stifyinga kiri ekyokuba nti tetulina bakulembeze singa twalina bakulembeze omukulembeze avaayo ow'ekitundu oba wa district oba wa saza oba wa gombolola n'avaayo n'ayogera ebyo n'abinnyonnyola ensi nayo olw'okuba erina bakulembeze naye ensi n'evaayo olwo ate top man omukulembeze w'eggwanga naye n'avaayo n'agamba nti kino tekisobola kuba bwe kiti ng'ate kyandibadde bwe kiti naye ekibi nti omukulembeze w'eggwanga bo bamulimba kirala ne bakola birala ekyo nze nkimanyi kuba nina we nali nkirabyeko nga bamulimbye ne bamuleeta ffe twalina kalitunsi eziroobwe twalina kalitunsi oba ndowooza abagundi baali bamulimbalimba abasimba emiti nti balina compartment za kalitunsi mpitirivu nga zaffe tugenda okulaba nga baleese obupande babataddewo bwa nema bataddewo obwa naro bataddewo ne tubagamba mu bijjeewo tugenda bawaayo sente tubagamba temutuwa nga babitadde ku gundi bamulimbelimbe nti gye twasimba okukendeeza ku ngeri deforestation eri mu Uganda twasimba gino so nga sente zabaweebwa baazirya eyo ye Uganda kuba tetulina bakulembeze tulina baki bafuzi omukulembeze alumirirwa era yandigambye nti tusimbe emiti omukulembeze w'eggwanga yatugamba tusikole kino naffe kyetuba tukola bwe bandibadde bakola bandigisimbye naye tebakikola eyo Uganda gye tulimu kitegeeza tuli mu ggwanga erikulemberwa bannabyabufuzi so si abakulembeze kasita anti era kyova olaba nti buli bye bakola babiteekamu ebyobufuzi bw'oteeka mu kintu ebyobufuzi gwoba oyagala okikakasa Uganda tekyalina lunaku lwonna ojja kutuuka ekiseera ne Christmas bagyefuge nti ya NRM nga bagamba nti ya NRM Uganda tekyalina lunaku lukulu lwa ggwanga nga si lwa NRM nga ye lukulembedde independence wali olabye nga tebatimba bya NRM bandibadde batu is a national liberation day national liberation day independence tebangako national liberation day national liberation day eri 25th January naye eri national independence day anti kakati naye bwe tuba tujjukira nti Uganda okufuna obwetwaze bwayo gwe wali olabye nga anti mmwe mulina bannayuganda mbeewuunya wali olabyeko olunaku lwa independence nga bayita balina kye baakolera mu independence oba bayita balina bye baakolamu NRM nze ndaba bibawa emidaali babawa biki batera ogibaweera omwo era emikolo gya independence tegikyalina makulu gali awo ogenda okulaba bayita officials ba NRM be babeerayo be batwala sawo wetuli awo bwetuli naye bijja kutereera bwe banaagenda babitegeera kuba abantu bajja bitegeera okumanya otooka ne weebuuza nti what independence kyeki bw'onaakibuuza bagambe lebadde ojja kugenda ku lebadde ng'era abagenzeeyo bawaana ki kikula ebiina kiri mu buyinza ate ku lebadde kugundi ku tarehe 6 era bya kuwaana kibiina kiri mu buyinza bwe banaagamba liberation day era bawaana kibiina kiri mu buyinza ate ekibiina kiri mu buyinza kirala ne liberation yali ndala liberation teyali ekibiina kiri mu buyinza gwe bagambako nti NRM ye yawamba NRM ye yawamba naye ate tarehe 6 luba lunaku lw'amagye ga ggwanga ate ne gafuuka ogenda okanga bifuuse bya NRM ate amagye nga ga ggwanga Uganda People's Defense Forces kyekizibu ekiri mu bintu ebyo Kojja Kagatto bino byonna abiri bwe biti
era bwogera maaso n'okuba nga obitunuuliramu waawo oyinza okusiiga ekifaananyi mu byebufuzi by'eggwanga lino kye bikulembedde we tutunuulidde nga Uganda nga tutuuse mu mbeera ng'oli asobola okuvayo n'agamba nti gundi oyo simuwagala mu kifo kino nooze gundi ne gundi be bagenda obeera mu kifo bwe kiti era ne bakibeera era oli najja n'abagamba nti gundi ono nja mukwata bw'amaliriza bwe bwemba nkumaze ngenda kuddako gundi ne kibaawo kw'omu bino byonna Kojja Kagatto tusigiremukko ekifaananyi ki kye bitutegeeza oba kye bitoleka anti nze nagamba abantu nti twawule obuyinza tumanye nti omuntu alina obuyinza yayina amaanyi omuntu alina obuyinza yayina amaanyi kati bw'okitegeera gwatabirina obita ebisigadde bwe tulaga ekitegeeza oba tewakyali kugoberera mateeka enfuga y'amateeka nedda enfuga y'amateeka teriiyo iye leka naawe kyogamba teri enfuga y'amateeka enfuga ey'amateeka singa yaliyo singa olwaleero Lukwago tali mu kkomera kuba yagala nnyo amateeka singa kati atambula enfuga nze nkugambye ekintu kimu nti what we should know era kye tuba tuteeka mu bwongo nti omuntu ng'alina obuyinza yaba n'amaanyi yaba byonna ye kubanga teriyo muntu ayinza kuva eno n'akwata muntu nga talina buyinza ate n'ekirala mulina okumanya nti ono alina obuyinza kati abulina obuyinza naye yaani ebyo nabyo tulina okimanya kakati nze ndi wano nze I don't discuss nze kuba mbitegeera nabitegeera abamu banda babubi ne baŋŋamba oyo kakati omanyi oyo atya nnyo nti ntya ensonga lwaki nina emyaka gye nnina kuba nategeera kye nina okukola nekye sirina kukola kye kati naawe nkuwa magezi to discussinganga one ku first family tugidiscussingangako two tudiscussinganga ku first lady oba aliba wa mukulembeze eki oba mukulembeze eki tumudiscussingangako three tudiscussinganga at any given time ne baleeta motion nti odiscussinga ku mukulembeze wa ggwanga fountain of honor kuba gubakwasa bye bayita instruments of power kati buli kyakola abakikolera mu mateeka gwe n'owooza mbu teri nfuga y'amateeka ate agasinga oyo alina amateeka gonna onaagajjawo omuntu akulembera eggwanga yaba n'obuyinza bwonna whereby kyaba ayogedde kyekisembayo era abakikolera mu mateeka kubanga constitution emuwa obuyinza obukola kyayagala muli muvunaana ng'avudde mu buyinza nti yakozesa bubi obuyinza bw'aba yabukozesa bubi nakyo bwe muba mwakiteekamu nti bw'anaabukozesanga obubi anaavunaanibwanga naye ani asobola okukeera ku makya n'aleeta motion eyo mu Uganda wano gwe mbulirayo yali agambye nti kino naye nabadde njagala bwe nti n'abayita nti mujje tusisinkane egindi ne bajja ne badda ne balokola ekirala ne bakiwakanya nagala naye adde wagambye bwoti naye kati ekyo kyegambye kati nzaawo byo sibidiscussingako lwaki kikola kiri lwensonga nti ebintu ebikolebwa abantu abali mu kiti ekyo kyeggambye biba bikolebwa mu mateeka kuba bweri gundi ewadnankati ewa obuyinza first family n'okugyogerako n'oginyiiza nakyo oba okikoze bweru w'amateeka tebakukkiriza ginyiiza okugyogerako n'oginyiiza oba okoze esobe Kojja Kagatto bannayuganda abali eyo naddala abaami olina akapya ke baleetedde bicycle kick ye mulina era ayambye abantu bangi nnyo wabula nja kusooka kwetonda eri abantu waliwo omwami abali mu USA abaali balina okufuna ebintu byabwe embeera negalangatanamu okwawe banzibirako essimu ebimu nali mbitwala na ku kisaawe we bajja ebintu ebyo we banzibirako essimu abamu ndowooza batukogikubako nga bagamba it does not exist nange nali nsibye kuba kwaliko sente ku ssimu
nali nino girokinga ng'egamba bwetyo naye kakati ndi redde mbadde nsaba bonna be nali nina okuweereza ebintu byabwe nga mbadde sinnabibaweereza si lwakuba ndi sibirina eyo ensawo bye bitambuliramu nga mu kyo kye ŋŋamba ke nafunye essimu endala lwa nasaza amagezi ndabe nti nfuna essimu nenfuna gwenjira nga njijjako akyagimpadde njire nga ndisivinga message zammwe muddeemu mumpeereze addresses zammwe kuba zagendera mu ssimu yange ate sagiroginga out oba ogiroginga out kati gundi nesigalamu email yange nesigala muli kweyaba nti kati sirina bintu ebyo bwe nataddeemu layini eno zabadde tebinnadda nolwekyo nsaba mwenna abaawa kojja kagato sente zaabwe okubaweereza ebintu nga sitannabiweereza muddeemu mbasaba busabi mbeegayiridde mumpeereze addresses zammwe ebintu byamwe nsobola obiweereza kale mbadde nekojja kagato kanjibawe enamba y'essimu oyange mugimanyi abagala bicycle kick okuba nti ofuuka omusajja ayogerwako omusajja asobola okubiyimirira nga tripod bwebeera eri 0752 ojja kubeera nga ne bw'okuba saluti omusajja agamba nti bw'ogira obugize oti ebyo byeweekwasa mbu ate ttiimu yange bagimye penalty kyenvudde siba namaanyi omanyi bankuba 3 omanyi bakozezanye syndicate oli naakuba goolo nnyingi nedda gwe ojja kubeera ng'oli taratibu nga buli akwatako obanga empagi y'edduuka naye ng'omukazi adduka misindo kugwa okuhaginga so ng'odde nga tolina kaveera tolina kyokudde amanyi kyayaniriza naye nga oli musajja akomyewo ewaka bwe bagamba nti nnyinimu tobeera nannyinimu obeera nnyinimu beera nnyinimu obeera nnyinimu bicycle kick eyo ojja kukuba zivole okube zilala beziruufu zonna ozikutule obutimba obukutule baŋŋamba kojja tomulaba bwotyo naye amaanyi oyinza olowooza waabiri mwegi nze sikyeyogera kuba ntambula abantu abakazi bansongamu amanyi nekinsonzaamu obufumbo bwange bwali bufudde nti oyo omwami yewabaze bicycle kick baze nalinga mugamba jangu ng'awoza nkyalaba tv ne mugamba nti yo mu kisenge yeesinga nga aganye naye kati sebo akuba ne zi rebound waliwo zibayita rebound yeba etya bakipa n'agugwamu n'omuzzaamu okuba n'agugwamu bw'omukumuzzaamu akatimba leka tugiyita nvuunike n'omuzzaamu envuunike nakitegeera this andutu yagenda basi n'okubeera gagamba nti tosobola kubeera newto mu mbeera nga waliwo agigerezebwa nti akamese tekajja genda basi nakubeera nga kasanyuka singa enjovu enaava erinnye ku mukira gwakyo gwe n'osirika busirisi n'ogamba nti kasita munna enjovu yerinnye ze sina kye ŋŋamba nti tekajja sanyuka olw'ensonga ogeze basi n'okubeera newto wakati mu mbeera ng'ate waliwo anyigirizibwa ate era abayivu ne bagenda basi n'okubeera nga bagamba nti democracy dies in darkness. It's all about you okubeera ng'oraisinga eddoboozi lyo n'okwagala ensi y'ekyo kyo kikuweebwa ssemateeka w'eggwanga linene okwagala ensi yo kubanga tolinaayo nsi ndala gy'ogenda kubeera munnansi waayo okuggyako Uganda. Ku lwa Katonda n'ensi yange nze Deni, BTN Media Beyond the Newsroom, the exclusive Ebron Media, Focus TV, kojja kagato exclusive. Mwebalegera maaso n'okuba nga mutulaba kwoteeka okutugoberera. Bye bye. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.